ku mbozi ya Segirinya ne twogera ku bakyalo okuba nti tebanaba kufuna nsimbi n'abaana kiva kuki era parliament yavudde neyogera negambe sente weeziri naye tetugenda kuzireleasinga lwa nsonga this B and C ne batugamba abakyala bangi abaana bangi sijja kwogera ku bintu bya mugenzi naye ndowooza mulabye omugaso gw'okubeera ne famire ng'olina omukyalawo n'abaana so n'olwekyo omugenzi mukama abambya mumuze mirembe but right now tuli mu lwanguuzi ezo abakyala bakayana abaana bakayana so tunoonyeza ku PA we abitottole omukulu Luswa nayongera okututegeeza ku nsonga zino naye nagamba tetuli ready kuta nsimbi zino lwa nsonga obuvuyo bukyali bungi ndowooza abaana bambi mbalaba bambi sweetheart may God make you stronger maiteri muntu mwana gwokufiirwa tatawe ng'okyali muto it's really bad but we believe with God bajja kula tena bafuka abantu ab'omugaso ogw'enkya era ensimbi zino zijja kujja rightfully top babies we will be happy as Ugandans lwa nsonga bakigwanidde but batugambye obuvuyo bukyali bungi so katuli emboozi okuva ewa PA yajja okugikuwoomeseza naawe ogitegeere bulungi ensonga z'ekipapula ekyo ekyalabiddwako nga kikakasa nti abakyala balabibbwako mu kamera be ba administrators ensonga ezo si ntuufu yes basooka ne bafulumula meeting abafamire n'abakyala b'abaana okulaba baani abayinza okubeera ba administrator ab'emmaali y'omugenzi n'okulabirira abaana nga bwe tukimanyi obulungi nti omuntu yenna bw'afa nga talese kiwandiiko oba olyawo kiri mu mateeka talese musika talazaani gavumenti yebannanyini bintu not until nga mufunye obuyinza okuva ewa administrator general so meeting eyasooka abantu bano tebakkaanya kubanga administrator general yali abagambye yali asabye famire ya Segirinya y'omugenzi waveeyo abantu babiri then ne famire eno muveemu abakyala babiri be bantu bana famire n'ekyobjectinga negamba nti bamaze dde okulonda ba administrators ne bawa ensonga nti abakyala bano by the time muganda waffe Allah we yamujjulira abakyala bano balina basajja baabwe bali bayawukana so tulina ba administrator bano abagenda okukola omulimu ogwo kuza abaana bano okuuma emmaali y'omugenzi mu bulambulukufu administrator general ne wabaawo okusikangana omugwa kwali kungi era nga bwemumanyi famire tebulaba nti paka nakakati bibadde tebinnaggwa administrator general n'akozesa obuyinza bwe obumuweebwa n'ateekako abakyala abo bemwalabye kakati famire era of course nga bwe tukimanyi nti omuntu yenna bw'aba tamatidde nansalawo ya kintu ajulira mu mateeka alina eddembe ery'okujulira alina right to appeal ne bafuna munnamateeka ng'abafamire ne baddayo wa administrator general ne bakola appeal oba ne bajulira ku nsalawo ye gye yali akoze mu ntandikwa administrator general n'ategeeza nti kati bagenda kufuna meeting baddemu bayise resolution bakole resolution endala ku nsonga eyo kati bano olwakiwulidde nti bano bakoze appeal bano ne baddukirawo mu mawulire balage ekipapula ekyo ensi emanyi nti be ba administrator baki be administrator abatuufu ate kye bakoze nze kunze olwange saategedde nti banakikola kubanga nandibagayidinze kubanga okufuna obuyinza is a process eyo yokka okuwa ebbaluwa okuva ewa administrator general kye tuyita letter of no objection okuva ewa administrator general temala kubanga balina okugenda balange mu mawulire okumala ndowooza oba mwezi gumu then bwe bava okulanga mu mawulire nga bakasiza nti balanze mu mawulire bakomewo ate eno mu kooti baddemu bakuba ebirayiro ekyo kyokka kiri evident enough okulaga abantu bano nti bali badde after bya bugagga na kugira kubanga omuntu ono aba akuumye ekintu ekyo kubanga kiba kikyaliwo abantu bandibadde bagamba bakulupalanya babitunde newe ekiri balina ensonga lwaki omugenzi yalina ensonga lwaki oli yamukwasa ekyo kyabakola ki kye yalina olwaleero nakati ng'akikuumye alinda buyinza bujjuvu akole ki ate nabo bamufunye obuyinza obujjuvu nga mubujjeeyo mumaze process yonna 100% nja kubasaba entale eziriwo nti oba oli abadda do not ask for accountability mubaleke wabula kye muyinza okukola kwe kulaba nti bwebabeera abapangisa nti mulimu abapangisa bataano abapangisa you write to them and notify them nti kati mwe muli in charge ey'okusolooza kolebwa so olaba waliwo okusikangana omuguwa nze ku lwange nja kubasaba nti batuule wansi babeere omuntu omu kubanga kye twetaaga kwe kukuuma legacy nze nganza aliwo okulaba nti
nkuuma legacy and continuity ey'omugenzi Honorable Muhammad Ssegirinya. Okay, ndowooza muwulidde